Ng'omukulu Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni akyalwana olutalo olw'okuzza asobole okubanga ate asima amafuta afune ku musimbi ogumulemesezza mu ntebe okumala emyaka egisoba mwana kyaddaaki ate omukulu ono byasiba byebikutuka oluvannyuma ate okubanga wakayitawo essaawa nnamunana ng'Aba Nup bana bakawambibwa oba bakatwalibwa zi drone ekintu ekikanze bamusiga nsimbi mwatu okubanga ate boolekera eggwanga erya Uganda. Olugero luno oba emboozi eno eri ku hoto.co.uk nenga ku PROJOURN Media tubagamba yonna gye musinziira tubebaza okubanga ate ku mukutu kwe muli ne tubagamba nti mu subscribinge mwabatannaba tusobole okubanga ate tweyongerayo video osooka nga n'ogilikinga ate mwatu n'owuliriza emboozi mpaka gyeggwera olwo n'okommentinga endowooza yo naye abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia tubagamba mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli ensonga ziba za mawulire ate kyaddaaki omutwe wano gugamba wave of abductions in Uganda scare investors stroke tourists era mu mbeera eyo mwatu okiwamba abantu ekyeyongedde okwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda naddala ku baana abali ku side ya opposition mu lino eggwanga ate mwatu kikangidde ddala abalambuzi n'abo bamusiga nsimbi okubanga boolekera eggwanga wansi lye baali bayita the pearl of Africa eggwanga erya Uganda essaawa zino obunkenke obweyongeddemu mwatu w'olituukamu oyinza okulowooza likakamu naye ate mwatu ekigenda maaso mu background oyinza okukyewuunya kubanga essaawa zino bonna bannankyukakyuka oba abantu bonna abagezaako okupozinga gavumenti eriko essaawa zino bagezaako okukola buli ekisoboka okubanga abasuppressinga nga teri muntu avaamu ddoboozi yadde n'erimu okubaako nekyayogera lyerimu nekuteeka omukulu Nsereko lyasazeewo alabike nti aleeta basobole okubanga ate baliyisa okubanga tebakkiriza muntu kubaako ne byayogera nga tabiinaako obukakafu oba omuntu okubaako ne byakola naddala okuba ebifaananyi ng'ate mwatu gwabikuba takkiriziddwa naye oba takkiriziganyizza naye kubanga abimu kuba ebintu bino byonna bigendera ddala maaso naye waliwo bamusiga nsimbi ababa babiraba ate ababa babirengera so mu mbeera eyo batandise okwesika n'abalambuzi batandise okwesikamu bagamba we tunaateeka ate omusimbi gwaffe mu nsi eri bw'etyo tuyinza obutafunamu ate nga n'enkya ya leero omukulu Fredi Kajubirumbuye atuwadde update wali ku page ye eya Facebook ng'atunnyonnyolanga UBA Bank mwatu ate bwegaddewo ng'agezaako okugamba abantu mugezeeko okudduka mujjeyo omusimbi gwammwe bino byonna bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda eggwanga eryandibadde n'emirembe egitagambika so ffe ku PROJOURN Media mwatu twewaayo kubanga tukuwa updates nga zino ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era nga tugamba ekintu kimu subscribinga gwe omupya onyige n'akade osobole okubanga ate tosubwa mawulire gonna.